Liva desanyo jerere nga polisi Masaka omwana nanyomo pamela alude nga kaya nilua nga kwasu wanyino mutufu. Mbozo yon tuwata niko kujikulaga kukatali konfufu okuva mwezo kwe kuminogumo mwako kwede. Nchidide ya vude mmusai okulaga anti navuri ya Rozi yenjina wananyo mopa mida susi noina na mwanje. Abachala wanovo mbili bafuna vuta kanya kumwana ono mnovemba mbibasi nkane kalangala anga vudio mwagamba ndio mwana yaliwe. Era nasigalanga akinonyerezo labo mwana bwatandika okunzigira mu biroto omwana natandika okujja jenge. Musayi gwe kugendo bawo. Nezo mwana wangu kumba akonta agende mikono emira. Au mukube sasa. Olero police isa bachala bombiriri ngomundumiza police mbuchika dio bwanga Maxwell Ogwal. Mutongola wadde yo mwana ono elinyino mutufu. Olesana nelita benganda. Sakone mikwano. Ategeza nti ensonga zino bamaze kuzeeka ennenya nga tewali kuwananya kwonna era bwe batyo kwe kukwasa nnyina w'omwana ono omwana ne fayiro okubadde omusango guno negalwawo nga byonna bibadde mateeka. We are not going to keep that kid. That kid is for the Rose. It has been decided, even the file we took to the state attorney. He has said, we close the file, we are over the kid. Na uli ategeza nga waulile sanyo kubanga zemu wa kufuna umwana we. Na ilo mboja nina kujaisemu, ilo umwana ono kusula nga mkomida. Tuka nkate chitofu kira ze. Na labi ya kukiru wa kamati za kisiziko miyeo. Wale rope kukia, za kisiziko nga bazi soma, nga chitofu umwana wange. Yenda mwanje ne baba tegezeza nti ekigendererwa kyabwe era kyali kyakubba mwana atali bwabwe obula baagendera okunoonya omwana waabwe eyabula kyokera ne bongerako nga batali bamativu neivudde mukebera ndaga butonde nga bagenda kujulira omusaayi guno kuddemu okwekebejebwa. Naye nabulwaki omwana wange ate naye singa yali nga yeye yabuliddwa naye nasanga omwana afaanana ng'owuwe yali badde amwefaananyiriza n'amwogerako kuba oledde nze salawa ku mwana afaanana mwana we naŋŋamba nti taata we gyali gwe bafaanagana netusanga nga tebataliiyo nagamba alina omwana gwe baddako ebyo byonna byennojja obinoonyereza bange omusayi kikumaze abadde agatugudde kyembatendowooza Jacinta Bwanika, yaksaki degree no kulwabukede TV.